kuwa there is still hope. Aliku there is still hope too. Ate nawe aliku Eje Media tukwagala nnyo awebale kubanga ate okugoberera webale kubanga ate otambula naffe kitundu kyaffe kya mukaaga kye tutandise olunaku olwaleero omukulu mukomezaawo asobole okubanga atwongerayo n'emboozi yaffe gyetwa oba okusomesebwa kwaffe kwe twatandikako emabega awo kale era mbagamba nga bulijjo bannabirooto abeetaaga linki y'ebirooto olunaku olwaleero twogedde ku ki lwaki omuntu aloota ebirooto nga tebirina amakulu omuyisaoloota ekirooto naye nga munsi y'omuntu tekirina kyekitegeeza kiri empute oba ng'omulaba akisokodde n'ekirala netwogera ku kuloota ng'osaliddwako ki enviiri bantu bangi baloota nga basaliddwako enviiri ate ne batabitwala sirias asaba olinka ojagenda okuba owookinge ate osobole okuba nga teweezuulira omanye ki ekyokukola naki kyekitegeeza omukulu kababuuzeeko bassebo ne banyabo abawuliriza baffe era abapulowinga omukutu guno sooka okubalamusa mukiramuso kyonna ekisingira ddala mu byonna ekya mukama waffe yesu kristo nti yesu kristo yeebazibwe bannaaye mwena abatulaba era mwebale nnyo okunyumirwa mukutu guno era mwebale nnyo okubeera nga mutugoberera era nate nkomyewo nate olunaku olwaleero nga amanya geego muyinza okubanga ku luli temwandaba naye nga nze mutume musana moses asumaani mukama abaweenye omukisa bannaaye kale ndowooza gwe abadde atugoberera eno feesi si mpya gy'oli nakola yo tugenda kuba nga tukwata ku bannabbi ba bayibuli manyi bwe twali mu busiraamu batuyigiriza nnyo oba batulaga nti beebamu justify abaleetawo enjawukana naye nga bano abantu beebamu mannya ge gakyuka tetwabadde nnyo na bibuuzo kubanga nkola yaffe wetuba tukomyewo tutandika ku bibuuzo naye sinalabayo nnyo bibuuzo by'amaanyi tewaliiwo wadde biri awo bantu bakyasiima busiimi oba bakyagezaako okubanga bekenneenya teri yawakanye teri akoze ekiso andoza ebintu bikyatambula bulungi era webiri babi webiri atujja kubanga ate okola ki obiddamu kakati anjagala tutandikira awo ku Ibulayimu Ibulayimu owa bayibuli ne Ibulayimu wa Kurani beebamu ye baba nga si beebamu enjawulo eriwa bwe baba nga beebamu otuwa enkwatagana erwa sebo moderator neyanziza n'abalabi baffe bonna olunaku olwaleero nate okubeera nga twogera okukwata ku nsonga zino nga moderator bwazituleetedde ebiseera ebisinga obungi nze ntera okulemera ku mulamwa okugamba nti abantu babula olw'obutamanya byawandika kubanga bw'osoma mu Koseya esula ey'okumeka nnyamukaaga egamba nti abantu bange bazikiridde olw'okubula okugira ki olw'okubula okumanya naye njagala gwe mwena omulabi otulaba ku mukutu guno n'abo abatuwuliriza yongera okubeera nga okuba tooki nga weekenneenya mu bintu tolema gabeera bubeezi mu kintu kubeera nga ogoberera bugoberezi nga zino endiga ezisanze ente nga zitambula nazo ne zigendera mu mugendo gwaki ogwende naye ekintu ky'obeera oyingiddemu kyagala okisima emirandira zaakyo okirabe tonyumirwa ku kirya bibala naye nga tokitakudde emirandira kubeera nga okulaba zikomawa kaakati wano we tusinze okubuulira ne tugenda mu bannabi b'obulimba n'olwemera ku nabi w'obulimba naye nga tosobola omanye okuyingira mu bunabbi bw'obulimba kyangu nnyo naye okuzuula nti ndi munabbi wa bulimba si kizibu ate nekibeera ate nga woobala okukiyingirayo si kyangu okufulumayo oba okuvaayo kati bwe buzibu obuluma ensi yonna naye kati okudda ku mulamwa gwaffe Ibulayimu owa bayibuli ne Ibulayimu ow'e Kuruhaani beebamu awo we wali obulwadde era abasingira ddala obungi naddala mu nnamba esinga ey'abantu si mu busiraamu yooka nene mu bukristaayo bamanyi nti Ibulayimu ali ogwo kaakati ye ndowooza naye bw'ati ayinza okuba nga kyabadde amanyi kaakati awo gwe weena otuwuliriza n'atulaba ku mukutu guno awo enjagala otuweere amaaso n'amatuuko era okwate ekitabo
tetwagala obeere nga okola mpaka ku kuwakana buwakanya ogambe nti abantu bano ndoza bali mu kuwala mpa oba bazze kuvumagana ddiini bagize batya oba ndoza balina ebyabwe ndoza oba emabega waliwo baba bataddemu ssente tetulina naye mukama yatugamba mu kitabo kya Matayo n'agamba nti mu Matayo esula ya 28 n'agamba nti mpereddwa obuyinza bwonna muggulu ne ku nsi kale no mbatuma mugende mufuule abantu okubeera baki abayigirizwa era nga mubayigiriza okukwata ebyo bye nabayigiriza byonna mmwe ekitegeeza olwaliro ffe tuyitiddwa nga abaweereza ekitegeeza kati Katonda yeetaaga naffe mu mulembe gwaffe bwetubanga bwe tuli tubeere nga tuvuddewo nga tutendesa egyo eddala y'ensonga lwaki mutulaba ku mukutu kuno nga ekigendererwa kyaffe kye njagala okusomesa naawe njagala okiseeka amaaso kubanga naawe nkya ogenda kufuuka kino kyengera ki kyendi gwe mukulu gwe mutu gwe mulamu muki omukulu ogutuleeta ku mpewo kuno tetujja ku mpewo kuno waliwo beni kufuula abayigirizwa ya kubanga kyekyo kyatugira kitya ekyatulagirwa kaakati katusookere mu Bayibuli omusomi waffe ndoza owooluganda yatuisomera bulungi ku luli era nato n'olwalira ajja kutugira ki ajja kutuwongerayo talina microphone ndoza ebyuma bijja kumusika ebyo bijja kumubeera nga bimusika bulungi kaakati twaga tusookerere wano mu gundi mu Bayibuli tusooke tulabe Ibulayimu ono owomu Bayibuli enzija gyajjamu oba Ibulayimu omukristaayo kubanga abakristaayo bakkiririza mu Bayibuli abasiraamu ne bakkiririza mu ki mu Qur'aani era wano olwaleero njagala tulabe ekinyusi ŋŋenda kubeera nga mbuuza ekibuuzo ku Ibulayimu bano engeri gye ŋŋenda okubatematemamu tusigale gwe ng'oli eyo gamba nti Ibulayimu ali omu oba oli mukristaayo oba oli musiraamu njagala ojja kutukubira essimu oba ojja kutubuuza ekibuuzo era nga okusinziira nange ku kinaabangiza ekinaabandese wakati Ibulayimu kigukkiriza olubereberye 11 tugenda kutandikira ku gundi kusula ku lunyiriro lwa 26 wantusooke tulabe Ibulayimu ono avwawa sebo musomi waffe oyo tusomere lubereberye essula 11 tandikira ku 26 kale kale bikula Bayibuli yo gwatugoberera kyandibadde kirungi gwe omulabi atulaba naawe beera ng'olina Bayibuli awo kumpi abamu abalina zikuruhani ne mu kuruhani tugenda kuyingirayo yonna tutunule eno tutunule n'eri tetwaga kubeera nga tunyigiriza sayidi emu yooka ne twagala ebintu bino tubikompeyalinga nze ekyo kyekyanjijayo mu busiraamu kubanga nze natuula mwenyini nineesomera ebitabo nemanya ekitufu kati sikyawakana era mulimu ekintu omusiraamu kyayogera nenzisa busa mutwe kubanga mba nkimanyi nti kituufu kyayogedde ayogedde mazima ne wabeerawo ekigambo pasita kyayogera nga sirina kibuuzo kyakumubuuza oba ne wabeerawo ekigambo faaza kyayogera nga ayogedde bwino weewaawo weewaawo naye lwakuba nti aba akyogeredde mu mbeera ey'obutamanya ayogedde kituufu naye ate nga takiriimu yes ndoozo kiraba ekintu sebo katugende ku kyawanikibwa kyaffe omusomi waffe 11 tutandikidde ku lunyiriro lwa 26 tusooke tulabe Ibulayimu ono ajja atya Bayibuli egamba nti teera n'amala emyaka 7 tunaagendanga mpola mpola nga tugira tutya oba katuviire ddala waggulu ndooza eno tuviire ku lwabiri okufuna obulungi kiki kyetwogerako twagala kulaba Ibulayimu ono jjajja w'obukristaayo abakristaayo gwe bagamba nti ye jjajja waabwe ajja atya naawe omusiraamu naawe tulyoke tutuuke ku Ibulayimu owomukuruhaani naye afuluma wa kati wano twagala ekitutuute mu kitabo kino ekyalubereberye twagala kunoonya lulyo ki Ibulayimu ono lwafulumamu yesebo olwabiri Bayibuli egamba nti leewo n'amala emyaka 3 leewo n'amala emyaka 3-2 n'azaala Serugi leewo n'awangaala bwe yamala okuzaala Serugi yesebo emyaka 2-7 n'azaala abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala Serugi n'amala emyaka 3 n'azaala Nakuli Serugi n'awangaala
Okay, Serugi na wangala bwe yamala okuzaala Napoli emyaka bibiri. Nazaala abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi. Sorry, nazaala abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala. Napoli namala emyaka abiri. Ono Napoli ye jjajja wa Ibrahim. Ava family kati wali bakulaga olulyo Ibrahim omukozesa yo jjajja. Azala Tera. Napoli yazala Tera. Kati Tera yagenda okubeera ng'avamu Ibrahim. Kati eno tusimye okwagala okulaba ngamwe Abaganda mulina engeri gimugamba ntambula ng'Omuganda. Kati wano tutambudde nga Omuganda Ibrahim bwagira ki? Bwatambula. Gwatulaba wena oyinza okuba nga otuwebuuza nti tuli kusoma kitabo ki? Tuli mu kusoma mu kitabo kya Luberyeberye bw'oba nga olina ya Luzungu Genesis chapter 11 verse we tutandikidde ku ya 20. Kirira. Namala emyaka 29. Tera. Napoli. Napoli, sorry. Nazaala Tera. Napoli namala emyaka 29. Nazaala Tera. Napoli na wangala bwe yamala okuzaala Tera emyaka 10. Yesebo. Nazaala abaana b'obulenzi n'ab'obuwala. Abiri mukaga. Tera namala emyaka 7. Otyo. Nazaala Ibulaamu. Tera namala emyaka 7. Nazaala Ibulaamu. Wano bamuyise Ibulaamu kubanga akyali mu kika kiri. Tanaba kufuluma mu nju ya kitaawe. Naye wamala okufuluma Katonda ng'amugambye nti genda mu nsi gye ndi kugiza ki? Bamutuukeyo ne bamukyusiza eyo erinnya ne mukyalayo ne bamukyusa ki? Erinnya. Tera n'amala emyaka 7. Otyo. Nazaala Ibulaamu. Napoli. Ne Kalani. Otyo. Era kuno kwe kuzaala kwa Tera. Era koko kwe kuzaala kwa Tera. Tera yazaala Ibulaamu. Otyo. Napoli. Ne Kalani. Kalani n'azaala Luti. Ya. Kalani n'afiira awaali kitaawe mu nsi mwe yazaalirwa. Muwuli. Yensi ey'Abakaludaaya. Ne Ibulaamu ne Napoli. Ne beewasiza abakazi. Otyo. Omukazi wa Ibulaamu erinnya lye Salaayi. Salaayi. Obawulira? Oli bamuyisa Ibulaamu, ono bamuyisa ani? Salaayi. Otyo. N'omukazi wa Napoli erinnya lye Milika. Omwana wa Kalani ye kitaawe wa Milika. Yeah. Era kitaawe wa Isika. Era Salaayi yali mugumba. Teyalina mwana. Tera n'atwala Ibulaamu. Tera n'atwala ani? Ibulaamu. Taata wa Ibulaamu yaani? Ye Tera. Yitera yazaala Ibulaamu omuki? Omukulisitaayo oba Omwebulaniya. Tera yali kugira ki? Era batulaze wano taata we bamuyisaani? Bamuyise Tera. Kaakati olwo lwe lulyo Ibulaamu omukulisitaayo lwagira ki? Lwafulumamu. Wano we wali ekinyusi olunaku olwaleero ngu atulaba ku mukutu guno naawe ba madureita be tuli nabo mu studio wano. Wano waliwo entabwe y'amaanyi nnyo. Ekibadde kitabula abantu obwongo kati olwaleero njagala kukwawulira. Nkomenkereze ngo tulaga gw'ogwa ku side ki ogwa bw'Ebulaniya oba ogwa Buwarabu. Kubanga obadde obigatika ng'okwata constitution ya Kenya n'eya Uganda n'ozigamba mbuze zimu neda Kenya. Andi baga mutuli mu East Africa. Wali tuli mu East African Federation ne constitution tezikwatagana. Era wadde tuli mu Eastern African Federation naye bwoza omusango olwaleero ng'ogudiza wano mu Uganda naye ng'oli mu na Kenya era bakugamba okusinziira ku ssemateeka ono we Kenya anaamugira ki? Anaamulamula. Kaakati naye eno mu bwakatonda naye tulina zissemateeka. Kaakati ffe abakulisitaayo tulina ssemateeka waffe Wanebusoga bamuyita mbu entaweesa bwoyo entakamiiri yeene bigambo teweesa bigambo oba ewammwe Buganda mugiyita mutya? Bible. Wanebusoga bayi oyidi buba bayire bagere. Entakamira. Entaweesa bwoya. Kakati oyo ye ssemateeka oba ye constitution efugo abakulisitaayo fwenna
era chovora ba bogena mukoti bakubuza omulamuzi akubuza nakugamba oli wanzikiriza ki no mugamba ndi mukristo akaso gamba ndi mukristo tebeta akuleta kuruhani bakuletera Bible kubanga yesemateka mubira era ndayira bino byenjogera ngenda kogera mazima merero mutali mukugira ki mukulimbisa kakati kati wanu era nawe ogamba nti bakubuuza gwani ndi hahamada tebata wana natali kubuuza kirala bamanya nti oyo muwarabu agwa mukosemateka waki wabuwarabu era baleta kuruhani jibabigira ki jibakukwasa kakati okusinzira lunako lwaliro okusingira kumulamwa gwe tuliko twagala kulaba Bible mu bano bebamu kakati ono Ibrahimu mu Yudaya tumaze okulaba lulio lwagira ki lwafulumamu jajaye bamutulaze ne taata we bamugize ki bamutulaze bamutulaze ne baganda be n'okuzaala kwa wengeri gye bazaala bakugize batya batulaze era nate wenyini asobo moderator oba musomi waffe ojja kugenda mu Baluumi tulabe Ibrahimu ono bwamala okubeera nga amaze okubeera nga azadde oba akuze ekimuleeta okubeera nga tumuyita nti jjajja w'abaakiriza kivwawa kiki ekyamufuula okubeera ekyo Romans owaabali eyo mu z'oluzungu Romans chapter 4 start with the verse 1 Abaluumi nnyemu emu okay. Yeah. Kati wulira Ibrahimu tumaze okulaba taata we tulabye jjajja we ne olulyo lwe lwonna lwafuluma mu kakati ate wuliriza wano ekimufuula okubeera omukkiriza tulyoke ffenna tumwenyumirizeemu tugambe nti kiki jjajja w'abaakiriza naye wano wali ekibuuzo ssemabuuzo wabeera nga jjajja w'abaakiriza ddala ye jjajja w'abano n'abawarabu nabo ye jjajja waabwe awo we tugenda okulaba agamba bw'ati yesebo ndikale kiki kye tunaayogera Ibrahimu jjajjaffe kiki kye tunaayogera Ibrahimu jjajja waffe mu mubiri kyeyalaba kubanga Ibrahimu singa yaweebwa obutuukirivu olw'ebikolwa singa alina ebimwenyumiririza Ibrahimu singa yaweebwa obutuukirivu lwa bikolwa singa alina bingi ebimwenyumiririza naye yaweebwa obutuukirivu lwaki naye talina mu maaso ga naye talina mu maaso ga Katonda kubanga ebyawandiikibwa byogera kubanga ebyawandiikibwa byogera bitya ebyawandiikibwa byogera bitya Ibrahimu akkiriza Katonda ne kumubalirwa yakkiriza Katonda Ibrahimu yakkiriza Katonda eyo wegambye bwetu negamba Ibrahimu akkiriza Katonda kale katugenderewo akkiriza Katonda otyo ne kumubalirwa okubeera okuba obutuukirivu Ibrahimu akkiriza ki Katonda ne kulyoka kumubalirwa okubeera ki obutuukirivu kale omukozi empeera ye temubalirwa lwakisa omukozi empeera ye temubalirwa lwaki lwakisa naye mubalirwa lwaki naye nga ebbanja otyo yayongereyo oko naye atakola kyokka akkiriza oyo awa obutuukirivu abatatya Katonda okukkiriza kwe kubalirwa okuba obutuukirivu kakati nobwokomaawo kakati wano tumaze okulaba Ibrahimu tumutunulide ono ye Ibrahimu omuki omwebulaniya oba Ibrahimu omukristaayo ensi yonna gwekkiririzaamu nga ye jjajja w'abaki w'abaakiriza ne kati twagala kulaba nga mu butuufu ono waabanga jjajja w'abaakiriza ddala ne ye jjajja w'obusiraamu nabwo awe wali ekibuuzo nakibinga ye jjajja w'obusiraamu wano Uganda naye kati waabanga ye jjajja w'obusiraamu wano Uganda ye jjajja w'obusiraamu ne buwarabu Uganda kaakati ono bassebo ne banyaba batuwuliriza abasiraamu muleme kwesiba ku Ibrahimu omukristaayo naamwe mulina Ibrahimu owaamwe kati awe wali akatogo yaliwa kaakati ono moderator tumaze okutunuulira ono Ibrahimu ono owa taata we jjajjaawe kambuuze ekibuuzo
osobola kunzijukiza amanya ga Ibrahim ono bamuyisa gatata wa Ibrahim ono ne jajjawe wa Bible tata we yetera yetera ate jajjawe jajjawe gamiani ye nakoli kati abakosta yo mwena abatubuliriza ebintu bino mubiwonotinge kubanga uwano bye bimuku bintu bibibuzo bibatubuze yo ngatuli wabweru ne bikulumyo omutwe ne bakugamba Allahu hadu mazima ala aliomu era ne Ibrahim aliogu aliomu kakati twagala lero kulaba dala kitufunga kibogera gega mazima yao we wali kiki kubanga ombagambi abana bakatona nti tubuze olobutagobera byawandikwa wakane ekintu nengo kinako bukakafu bemalaga wakanabo wakanyiko kubaki mpaka soko wakane ekintu ngomaze nawo kucheka nyoga bakugambe nti gundi omukuru gundi moderator bamutemiye ko mutwe twamalaga gwamba bugambi nti kitufa mazima nange nkirabye nga bamutemiye ko mutwe soko tuke wo labe ndalo mutwe gwo musajja teguliko nawo lyoko chikonfirming nti kitufa musajja bamugize eki bamutemiye mutwe neka kati obuzo bwetu nina wane Uganda tukwate ekintu ntukisa ku mikutu era twajira zino zi TikTok zi WhatsApp ne tukitimba yo nenga tukirina ko kaka ngova kuyita mukoti ndijango bitebye ai nange nabira ku TikTok yes nange nabira era nange bakansinikira nange neka gira ki nange neka sinikira ko moderator nenga gira ki kakati wanwe wali entabwe labe Ibrahim wa Qur'an kati ka tulabe Qur'an eyogere kya ku Ibrahim owo busilamu ali eyo njagalo bikule surati bajiita surati Al-Nam Al-Nam Al-Nam. Ya. Ebera surati ya mukaga mu Qur'an. Ni woberanga chikubuza buziza mu Arabu, gwe wandike sura yo mukaga. Kakati wobango wandise sura yo luka yo mukaga. Tulina kibaita haya. Haya ge kibaita olunyiriri. Kati tugenda kusoma olunyiriri lwa nsanvu. Tugenda kutandikira ku lwa nsanvu munya. Sebo era moderator wapi sembera ojjo kusembeze ntebe eyo olina okutunula bali kale aha aya kale ona bero wa Qur'an sai waswabirina kakati ino tumaze okutuuka tutuuse kati mu Bible mu Qur'an tani kako yameka tugenda kutanikira ku nsanvu munya kakati wali tumaze okutunula batulaze amanya gatata wa Ibrahim mu Kristayo kakati katuulire dala tata wa Ibrahim mu Kristayo yetata nomu yetato omu nona ali mu Qur'an simbule kiwandiko surati Al-Nami aya ya nsanvu munya obodi nyiriri gwotamanyiko wandika anami wandike surati ya mukaga mu Qur'an olinyiriri wa nsanvu munya lubaita aya simbule kama wete yesebo era jukira era jukira kisera Ibrahim Ibrahim oyo byagamba eri kitawe azala ani Azala. Owaye omukolisa yo somo lunyiro lwabiri mu mukaga. Mu Bible. Luberi eberi abiri mu mukaga. Tuulire nga bano bali kukwatagana wano. Luberi eberi esura ya 11. 11. Njagalo somo lunyiro lwabiri mu mukaga. Goka. No wa Qur'an na yagenda kuddamu. Kubanga bajja kukuba empawa bagamenti. Andi kakati luli lwebrani ya ate kati luno luguki? Waarabu. Luno luarabu. Ene kitegeza kyekimu kati katuulire. Aha. Biri mugaga. Tera na male miaka nsambu. Tera na male miaka meka? Nzaa. Nagira ki? Nazara Ibrahim. Owe Qur'an soma. Kale. Era jukira Sera Ibrahim. Abwe yagamba bwe yagamba eri kitawe. Ani? Azala. Bebam gwa tulaba ku mukoto guno naba abatubuliriza namwe abali mu studio. Bachali bebam. Ono. Batulaze tatawe yetera atono wa Qur'an bali mu kutulaga ye azala sibebam awachi aliwe empaka era kati sheka aliye araba agamba laba oyotali nabya yogera oyavude ku chiku mulamwa ne waliwo wengendo kumukwatu okusaidi imulagenti ya shaitani zibali imulagenti sibebam era wanu we wali akakunyizo wanu we wali akakunyizo wanu kati ono tumaze ne tulaba Ibrahim omukristayo ensinza gi yasinza Katonda kulyoke kumubadirwa kubeera kiki kirivu tugambye nti yawe obutuukirivu lwabikolwa ne yawe obutuukirivu lwakukirizani Katonda ensinza gi yasinzanga ono yasinzanga Katonda n'omutima gwe gwona era ekibuuzo ekiri wane kusooka bwe tusomeri mu lubeeri ebiri 12
tulaba nga Katonda alagira Ibulayimu ono mukulisitaayo n'amugamba vaawo mu nyumba yanyu mu kika kyanyu mu nyumba ya kitaawo ogende mu nsi gye ndikulaki gye ndikulaga. Naye sheeka gw'ompuliriza ku leediyo kuno n'omusiraamu yenna oba oli mufuti oba oli ani njagala okuba essimu wano ompe aya yonna mu Kuruhaani oba surati yonna mu Kuruhaani nga balagira Ibulayimu ono w'omu Kuruhaani nti vva mu nyumba ya kitaawo eya Azara. Nga Katonda agamba Ibulayimu nti vva mu nyumba ya Azara ogende mu nyumba mu nsi gye ndikulaki gye ndikulaga. Awe wali akakunyiza k'otulabira ddala awuwulira baya mukubaka ama bajja tubibulira kasaba tulaba ku mukutu guno batugira ki kakati kirira wansi n'ekiwandiiko kya Kuruhaani tubulire kale kanziremu bulungi era jjukira kiseera Ibulayimu yagamba eri kitaawe Azara ofuula ebifaananyi bakatonda wulira muguni mu Baruumi egambye nti Ibulayimu n'akkiriza Katonda ne kulyoka kumubalira okubeera kiki kakati wano wuliriza ono alumbye taata we Azara. Azara ekimulumbisiza kiki adira ebifaananyi n'abifuula bakatonda. Kati tulabe kituufu ono eyagenda nga wakanya ebifaananyi ng'agamba taata nti taata wakuba ku mulamwa otandise okusinza ebitaali biki ebitali Katonda. Katulabe naye buyagira ki yamala n'awakanya ebifaananyi ebyo oba naye yagira ki kati wano we wali entabwe ensinza ya Ibulayimu omukulisitaayo n'ensinza ya Ibulayimu omuwarabu genda mukkirira ekiwandiiko nze mazima nkulaba ono ye Ibulayimu omuwarabu ali wa taata we Azara ali kuwakanya taata we bali mu kooti taata nkulaba okyami ovudde ku mulamwa kiringa okubeera mu busiraamu oli taata oli musuuni ate omwana ajja kugamba taata obusuuni si busiraamu obusiraamu obutuufu busalafa awakatogwe kaba tekayingidde mu nju nakubwako wano obujulizi nti twatandikira mu busuuni kati ate muganda waffe bwe yava mu magye n'ajja n'obutabuliiki akatabagiro ne kajja muki mu nyumba kakati nawono wuuno atandika okukuba taata we amawulire ate amaki amalala amugamba atya agamba wati amazima nze mbalaba n'abantu bo nze nkulaba gwe n'abantu bo nga muli mububuze muli mububuze Ibulayimu omuwarabu yanenyani yanenya taata omwana aliko taata kalakata omuli mububuze obwenyini obuki obweyolefu tetwagala sheeka oli eyo wakane bwakanyi naye njagala okwate ku Ruhaani yo otunule wensoma kuba ojja kugamba nti bavunula bubi aya zaani za Allah bavunudde bubi aya za Allah naye gwe musiraamu weno ndaba ku mukoto guno naawe otuwuliriza gula ku Ruhaani oleme baleme kukugamba bugambe nti nga bwe twali wano ndijoze nakugamba nti oli sheeka abeera eri ne ku Ruhaani mu kamimbali nali wakagamba nikozina bismillahirrahmanirrahim abaswahaba nga baddamu buzi amiina oba omusajja ali mukulangirira nti esaawa eno njagala bw'ofuluma situdiyo wano kutuuka wali emotoka ekukube nga gw'ominisa buminise amiina naye kati twagala bino biri tusoma wano nabo babeere nga babirabamu kkirira abiri ansanvu mutano era bwe mutyo twagala Ibulayimu obufuzi bwe twalaga Ibulayimu era bwe tutyo twalaga Ibulayimu obufuzi bwe ggulu n'ensi otyo era alyoke abeere omu omu benkanya abeere omu benkanya abeere omu mu benkanya twamulaga obufuzi bw'eggulu naki n'ensi abeere mu abo abenkanya kati katugende mu maaso tulabe ddala kituufu Ibulayimu ono ddala yasigala ng'ali mu bwenkanya ono Ibulayimu w'obusiraamu ono ye Ibulayimu omuwarabu kati bwe kyamala okusiriikiriza ekiro kuye ekiro kuye ekiro otyo n'alaba emunyeenye agenze owa taata we nga wakanya taata we okusinza ebiki ebifaananyi aba akyawakanya taata we obudde ne bumubuzibako ne bukwata ekizikiza kati n'ali wakalaba ebikula ebijja n'alaba munyeenye ekitegeeza naye awakanya Katonda awakanya taata we naye ne mwenyini naye ali mubuze tanaba kumanya Katonda omutuufu waali kakati wulira bafunda bakatonda tulabe basebo ne banyabo abatuwuliriza
wa Bible wali osomye konti Ibrahim omukristayo nalabe munyenye nagivunamira kakati tukatulabe kuruhani kye tugamba kyetulaganga ensinza ya Ibrahim onono nga yemu ono ye mukama wange ekisooka Ibrahim omuwarabu agenza okuwakanya taata olw'ebikusinza bifaananyi aba akyawakanya obudde bumuzibyeko obudde bumuzibako eggulu litandika okwolesa ebibala byayo lisooka kuleeta munyenye waliwo ogumunyenye ogwo ogunene ogwo ogwaka ennyinyinyinyi oba guyita batya zise eŋŋendo kakati wegubanga gwakumatya baguyita alfajiri mu Luwarabu emunyenye eyekitiibwa ennyo alfajiri kakati wano yali si alfajiri kaali kawungezi waliwo ogumunyenye ogwo ndoozi ogwaka ennyinyinyinyi ogwo gwamugira gutya ogwamulabikira Ibrahim n'alyoka agwa wansi n'agamba kono matahazu rabi mazimodono ndabye katonda mwenyini omuki omutuufu era wano we wabwa okubeera nga emunyenye yakitiibwa nnyo mu musigiti ngambye ntya mudureita yakitiibwa kubanga Ibrahim omuwarabu yagisinza n'agifuula katonda era bajja kutubuulira lwaki eri ku musigiti era lwaki bagisanya ku bintu byabwe kubanga bagikulembeza nga katonda waabwe kakati bw'amala okubeera ng'asinze munyenye agigambye nti katonda kiki ekyadira yagamba ati ebigambo ebidirirako awo bwe yamala okubula emunyenye emaze okubulawo otyo n'agamba nti mazima nze saagala bakatonda babulawo oyo mulunga yali agabeerawo bino abasiraamu ne bamasheeka tebabyogera mu misigiti bino babikweka lwaki bino temubigirawo basiraamu mubasomese naawe musiraamu oli mu busiraamu bino lwaki tobimanya njagala ogugule ku Qur'ani obeerenga mwenyini obyesomera sheeka aleme kukusibira mu buki kubanga omulimu gwa sheeka ye kukunywereza mu bulimba ogumire mu busiraamu Allah bilahi wataala walahi wajilaha mazima Allah agenda kutuwa baraka wetunagoberera mu busiraamu biki n'ebino ebiri mu busiraamu oli yayimba oluyimba n'agamba nti bino byebiruma baki abayayi kakati bino bwebulwadde obuluma abasiraamu butamanya bitabo butamanya bitabo bwebulwadde obuluma ki abasiraamu kakati asinzizza emunyenye bwe yamala emunyenye okubulawo n'alyoka agamba nizeesaagala bakatonda bagira ki ababulawo oyo aba alungamiziddwa naye wali bagambye mu lunyiro olusookera ddala waggulu bagamba mbu baamuteeka mu bulunga mu bw'okumulungamya ebibala byaki amakulu ag'eggulu kakati weeyongere mu lunyiro oluddako owulire emunyenye agiwakanyiza yamala okulaba omwezi otyo nga guvuddeyo gwakayakana alabye omwezi guvuddeyo gwakayakana wali ekisoose kibadde ki munyenye bassebo ne banyabo nga moderata onsonyiwa okukusazangamu abakristaayo wawona omukristaayo wenna ondaba ku mukutu kuno naawe ompuliriza njagala okasuka ekibuuzo ky'okusimu kuno ompeyo olunyiriri lumu bwe luti oba enyiriri bbiri Ibrahim omukristaayo ng'avuunamira emunyenye Ibrahim omukristaayo ng'avuunamira omwezi era ng'agufuula katonda kakati baba be bamu bwe bw'otunuulira Ibrahim omukristaayo ono gwe tulabye ne mu Bwebulaniya n'ono gwe tuli kulaba wano mu Buwarabu bakyali be bamu awo wakyaliwo empaka era nakati basheeka bakyawakana bagamba omu kakati tulina we tugenda okubalabira genda mu maaso yamala okulaba omwezi n'agamba nti ono ye mukama wange nago wansi n'agamba kuna razerhabi n'agamba nti mazima ddala ono gwenda biddala ye katonda asingamu bakatonda bonna naye bwe gwamala okubulawo n'alabye n'omwezi nago gumugenzi nate gumaze okugira ki okubulawo n'agamba nti otyo mbandaba mukama wange otyo tanungamiza we mbandaba ng'abadde mukama wange mazima ndesenga sirungamye mazima nja kubeerera ddala otyo mu kibiina ky'ababuzi era nange kati nange nja kubeerera ddala nga taata wange omusinza w'ebifaananyi nange nja kubeerera ddala mu kibiina ky'abaki ky'ababuzi Ibrahim omuwarabu yali kugira ki kugamba ebyo naye ekiwandiiko kye tusomye eri mu gundi mu Baruumi kitulaze nti Ibrahim n'asinza katonda ne kulyoka kumubalirwa kubeera jjajja w'abaki w'abakkiriza tasinziiza munyenye emunyenye si yeevaako kubeera nga jjajja w'abakkiriza omwezi si gwe guvaako okubeera nga gumufuula okubeera jjajja w'abaki w'abakkiriza era abasiraamu lwaki ebintu bino babigoberera abasinga obungi bali mu busiraamu naye nga tebamanyi ebintu bino lwaki bitekebwa ku misigiti
Bibi no jaji wabu kiriza, wabu kuristai, wabu jaji wabu siramu, gubati walanga ye jaji wabu kiriza. Uwono ya soso kufisinza, yensongalu wako luwadiru namwe mufisinza, kubanga mkama wame, jaji wame, ya visinza. Ochiraba? Mm. Katikirida wansi, amazo kulabu umwezi, guvuzeo, ya soso nalabe mwenye nye, na agama antemazima, nzesagala bakatonda babulao. Aba kiatu toga nalabe mwenye nye genze, ata agendo kulaba nga waliwe kilade kijia na agama ante, na tena adayo mutaka. Na vunama, kanzo najikuba mfufu. Na agama ante dala nukati guenda bie, ye katonda singira dala mubachi, muba katonda vuna. Na vunama. Ata agendo kulaba, nono katonda, na ya abuzeo. Na agama ante mazima wabanga abade katonda, andesenga sirunga mye. Kakati katonda runga mye jaja wa muono, wabu kiliza, wabu siramu ya aliwa. Mm. Katukirire wansi nechi wandiko. Sava munana. Gwatulaba kumukutu tulikumusura ya mkaga, ya mukaga sura tikuruguni arinami ya mukaga mukuruani tutandikide ku aya yensanvu mumeka munya. Kati tukirira wansi. Bweyamala bweyamala okulaba. Otyo. Nga enjuba evuddeyo eyakayakana. Ate wano wulira. Ali kuba kubichi. Era wano musiramu yena sebo moderator awuliza wano wewavu ekigambo Allah wewavu ekigambo wakibalu wakibalu kitegeeza oli munene nnyo kakati buyamala okulaba enjuba ngevayo obudde bw'okumakya ondoze enjuba ngesitukayo bweti ndozo girabo bugazi bwayo n'obunene bwayo n'agamba kona Allah wakibalu mazimu ono ye Katonda kubanga ono yavaya atenga munene nnyo okusinga kumwezi. Na agama ntidala kitufu nungamizi duwa kati ono ye Katonda mwenyini omuchi omutufu. Kakati kano, akenjuba baka leka yu, ne baka kweka. Kati baka letra walili, kogama nti olimu nene. Wanjuba. Wanjuba olimu chi, olimu nene. Ero musulamu yenachi wakanya, njagala ombulile, oteke simu yoko kugundi kuna uvechi kufuzo chuo. Ombulile chigambo Allah wakibali, kivuilawa, chatani kilawa, wobo wakanya chino. Echili wano kukuruhani. Okay. Ya. Nagamba nti ono ye mukama wange. Ono ye mukama wange. Agamba ki? Agamba njuba. Ono ya singa bonna. Otyo? Obunene. Ono ya singa bonna bonene. Si kye kigambo wakibalo. Mm. Wekivuyiride okiwulide awe moderator. Mm. Newe sewo presenter okiwulide ndoza wekivuyiride. Mm. Awe wavude kigambo ala wakibalo. Kubanga wakibalo kitegeza omunene. Ono munene. Ono dala ye Katonda akira ki? Asinzize bintu bimeka. Bisatu. Ibrahimu ki? Omuwarabu. Hmm. Sebo, atulaba kumukutu guno naimu ba moderator bende na bumu studio wano. Bano ba Ibrahimu bacha libe bamu. Ah. Ono muyudaya. Yeah. Tumulabye, lulio lwavamu. Na yono tebatu wade na lulio. Batulaze tata weyeka. Na yono batambude. Inga omuganda wakilache. Watambula. Uvaga amati tambula ngomuganda. Yeah. Natambude ngomuchi. Ngomuwarabu. Hmm. Nono natambula ngomuchi. Omwebrania. Kakati. Uwe yamara okube iranga sinzize njuba agifude chi Katonda chiche chidirida wansi. Mm, nagamba wati. Mm-hmm. Buyamara okubuli rayo. Njuba buyamara na yokubuli rayo. Nagamba. Nagamba abangi. Abangi. Ekibina chanda. Ekibina chanda. Amazimanze. Mm-hmm. Njawukanye. Mm-hmm. Nebyo. Amazimanze. Njawukanye naki. Nebyo. Otyo. Ebya. Nebyo. Byo mugatta. Kukatonda. Njau kanye nebyo bye mugata kukatonda. Kakati, wana wobango uliriza ayeno. Jibuli tabulunji. Wobango uliriza ayeno. Aringa viganyo okubi girachi. Nga vye ganyo. Sibi goberede. Kakati chivuzo wabanga vye ganyo. Ate kumusigiti bino nyakochi. Sheka ne imamu olia yomuliriza. Njaga lombulide. Kubanga uotusoma ayeno wansi. Eringa ate kumekeleza nge tulaganti. Ya vigana. Newa abanga ya vigana, ate mwaduwaki mubinoneza, ne mubileta ne mubiteka kumisigiti, ne kumoto kaza mwemubisako, ne kumayumbaga mwemuku bebifuana nyinga mwemubisi zako, binonyakochi, mwemubanga temubisi nzangaba Katonda. Era ne mukisibo cha mwemubanga mugenze mwemwezi kwa Ramazani, musoka kulaba Katonda ono ya okubi. Ne mujiwaka mugena mukisibo, oba ne mujiwaka mubwa mugundi. Mwemwezi kumala kuvayo. Kumala kuvayo. Ne Bible ya yogira negama, nze siri Katonda ayagale myeze zivu. Isaya, sure soka. Esoka. Era yoguli ganira yo bali gatta obana ku 10 beba kakati tuli mu kwaula wano wenkugambye moderator tuli mu kwagala kati kwaula kubanga kati tumaze okupanga Bible imu bali bameka babiri ono Ibrahimu
Omuwarabu ne Ibrahim no mwebulania kakati empawa wano zikyaliwo sheka n'abasiramu bonna abawuliza bagamba apaana ali omu eririnya lyeregize litya lyerekyukamu kakati wano we wali ekibuuzo njagala oba mufuti oba ali buwara oba mu nsi ya buwarabu oba mufuti wawa ne Uganda oba mufuti wawa akasuka ekibuuzo ku simu uko akasuka ansa kugundi kumukutu ogwo kibuzo chakana mubuza ya kibuzo chengendo kumubuza kusinza kuchi na chitugendo kusoma mu aya eno kibuze katumaro kusoma aya tuli wakati tubirenga tugira tutya tusome aya tusoka tusome aya tuli wakati tugira tutya kati wanu we wali entabwe tumala emalamu egobye mu emva mugundi mu kibya wanu emalamu egobye mu kibya kumanya oluganda njaluyiga ngabwe wensisika nyo muganda omulya nsujju nange njja kuziri ensujju omulya naka haleluya kakati wano sebo omusomi wafu wa Bible jangu no wa Qur'an ya agireki kati wanu we wali entabwe penalty era wanu wagenda kuvwa wanu wagenda kuvwa ekibuzo kyenge kino sigenda kukibuza sheka sigenda kukibuza imam wabula kati nkibuza mufuti muzata oba muzata oba kayongo oba jaja na kibinge ogambye jaja wabusiramu wane Uganda yani ye na kibinge oba na kibinge yagenda kunyanukula mubaji oba yes mubaji yaliko oba yagenda kunyanukula kale no kakati sebo bigenda mulubiri ebelie esula ya 17 otuseyo kakati na aliyeyo togenze mu Genesis wobango lina yaluzungu wobango lina yaluswahili tuko kwa kitabu cha Mwanzo mlango wa 17 na kuanzia kwa aya ya 24 ya abali mu Buganda tuli mu lubeli eberiye esula 17 olunyiriri tutandikide kulwa 24 kakati tukyali kukwawula ba Ibulayimu kakati waliwo wano lwaki kano nkaleeta kakati abasiraamu bwobabuuza ekibuuzo n'obagamba okukomola mu kujjawa bagamba tukomola olw'okubanga jjajja w'obusiraamu yakomola n'obabuuza jjajja w'obusiraamu yaani ye Ibulayimu gwe tugoberera naye kansooke nkuzzeeko wane mabega katono nnyo Ibulayimu ono omukristaayo kituufu okukomola yagira ki yakomola naye yakomola teyakomola lwa ddiini era mufuti w'obanga olina aya yooneka kwakasanga Ibulayimu ono okukomola okutayira ekikota ky'omubiri gwe yatayira lwa busiraamu eyo aya ginkasukire ogimpe tuli wamu fena agikasuka agiteeke ku mukoto agambe nti eno ye aya eraga nti Ibulayimu ono w'obusiraamu oba Ibulayimu ono gwe tugoberera nga yakomola yakomola nga akomola lwa busiraamu ako kamu kakati awo wano era otubabuuza okukomola mu Qur'ani mu kujjawa ate baddukira eno mu Bayibuli kubanga bamanyi nti ono Ibulayimu ono mukulisitaayo ye mutuufu era mbu yagira ki yakomola naye ono okukomola kwe kyali nga kibonerezo kubanga mukama yali amujjamu endagaano yali amujjamu endagaano y'obwenzi kubanga yagenda n'amenya endagaano yalagana ne Katonda Katonda yali nga yamala okulagana naye namugamba nti mu mukazi wo Saala mwe mulivu ezadde lyo ery'obusika kakati ate atuuka agenda endagaano ate agiyingiza mwagali endagaano ya mukama ndatagyononye kakati kuno okukomolebwa kuno kuno akomolebwa nga balinga bamuwe ekibonerezo ekyokubeera nga abonerezo okujjamu endagaano eri yagali kubanga sebo wegata n'omukyala yeena omuwa omusaayi naye nagira ki nakuyingiza kakati omusaayi omukyala gwakuwadde gufuuka endagaano mukwe naawe gwomuwadde naawe gufuuka endagaano muki basebo abatulaba siwe mudde naye nsomesa gwanga yes ako nkajeyo kakati obwenzi bulimu endagaano okwegata eyo ndagaano yengumide ddala kakati ono Ibulayimu yali ayingidde mu ndagaano y'okwegata n'agali
nava mu ndagaano ya Katonda ye yali agize eki kaakati bamutayira bamujjako ekikuta nga balinga bamu ekibonerezo ayiwa omusayi guli ogwagali gumufulume teyakomala lwa busiraamu mufuti ne basheeka bonna bagigira ki obanga mukiwakanya mukasuke aya ekigumiza ekyo aya egamba nti yakomala lwa ddiini yes Ibrahimu nga yakomala lwa ddiini saagala obwogerere bayinza okuba nga bagirina kakati katugende mu maaso kakati wuliriza wano anti bakyakuba empaka nga bagamba Ibrahimu ali atya ali omu kakati katubeere nga tukwata constitution zino zigenda kutulaga era wano we wagenda okuva ekibuuzo kyengenda okubuuza mufuti direct katukwate constitution constitution ye Buwarabu ne constitution ye Buyudaaya oba ne constitution ye Bukristaayo sebo lubeeryeberye 17 obaddewo tandikira ku 24 Yes, sebo. Kakati nawe omusiraamu oli eyo nga tebanaba kubisoma wali naawe njagala ogende mu surati Bakara bw'otuuka mu surati Al-Bakara ente ensula y'ente nazo zaleeta obubaka neziwa mutumi kakati bw'otuuka mu Kuruhaani eno njagala ogende ku aya eya 39 kakati wansi wano waliwo owalaga omuzingo gw'empapula yimira wali peji 5 5 ngobikula ku Ruhaani nga bwetambula oyimira wali 5 kati ndina wengene okukulaga we wali akantu akamala muki egobe kakati omuwarabu omukristayo soko some lubeerya beria 17 24 Ibrahimu mucho yali ya pamaza ya yali ya pamaze emyaka Ibrahimu yali yakamaza emyaka 9 yali Ibrahimu ki ono mukristayo omwebrania yali yakamaza emyaka meka 9 buyagirira ki emyaka 9 kiki ekimubeerako 9 bwe yakomulwa omubiri gwe ekikuta ekikuta ky'omubiri gwe ng'alina emyaka meka 9 kirira wansi Ismaili omwana we yali yakamaza emyaka 13 we yakomolwa omubiri gwe ekikuta kye bakomolwa lunaku lutya lumu ne tata we gundi Ibrahimu nani Ismaili isebo obanga bakiwakanya Sara muka Ibrahimu azala Ismaili nga yenga Ibrahimu wa myaka meka ani Sara. Sarai. Gundi. Sara. Okuzaala Isaka. Ibrahimu yali alina emyaka meka. Okusinziira ku Bayibuli. Yali mu 10. Omukazi nga ali mu 9. Owulira? Ekitegeeza wali wayitawo omwaka gumu endagaano ya Mukama eri gye yasuubiza mu Sara n'eryoka ekomawo era nga Katonda ono amaze okulagira Ibrahimu nti goba omukazi ono n'omwana we Ismaili. Yona abamu bana abawarabu Ismaili baswaba olira okiraba kakati bwamala okubeera nga Ibrahimu agobye omukyalo ono n'omwana we kubanga Katonda yayogera n'agamba nti obusika tibulibeera mu mwana oyo naye gy'aligenda ndi mufuula eggwanga eddene naye ku busika bwo taligira ki obusika bwo buliva mu mukazi wo Sara era ne bakabaka bonna baliva mwani baliva muono era kyova oba nga olaba abakozesa bwe tuba tulayira tugamba nti nze muzzukulu wa Isaaka muzzukulu wa Yakobo muzzukulu wa Ibrahimu endagaano ya Katonda tebeerangako mu Isimayiri endagaano ya Katonda entuufu eri mu Isaaka endagaano ya Katonda tebwangako mu Agali endagaano ya Katonda efuluma mu ki mu Sara kaakati wano batulaze mu lubeeryeberye 17:24 ne bagamba nti Ibrahimu yali yakamaza emyaka 9 bwe yakomolerwa ekikuta ky'omubiri gwe n'omwana we Ismaili nga yakamala emyaka 13 ono akomoleddwa nga wa myaka meka 9 kaakati twagala kumanya Ibrahimu y'omu Ibrahimu wa Kuruhaani n'owa Bayibuli y'omu kubanga kakati wano nsomesa ne tebanaba kukakasa nga kituufu Ibrahimu bali bameka babiri wano tusoose ne tutunuulira ne tulaba nga n'ensinze yawukanye ono yakkiriza Katonda
nekulyoka kumubali okubeera jaji wabaki wabakiriza ono tugenza okumulaba ate nga ye mu kusinza Katonda alina ebirala byagize ki byagaseemu era tugenza okulaba nga taata w'ono nakoli bamutulambulidde ne batulambulira teera tetulina we tulabye teera nga bamugamba nti wasinza ebifaananyi ng'obifuula Katonda tetulina we tulabye nakoli nga bamugamba nti osinziza biki ebifaananyi naye eno mu Kuruhaani batulaze nga taata wa Ibulayimu Omusiraamu asinze ebifaananyi nga bifuula Katonda kakati ate kati wano katutunuulire kukugira ki ku nkomola kubanga wano we wali ekinyusi ekikulu kye nkugambye kakati ono Ibulayimu ono owa Bayibuli oba Omuwebulaniya akomoleddwa kituufu okukomolebwa akomoleddwa naye takomoleddwa lwa ddiini ekyo njaga tukiikanyeko bulungi n'abampuliza tako Ibulayimu kituufu okukomola akomode naye takomolerwa ki lwa ddiini akikoze nga kiringa ekibonezo ekimuweebwa olw'endagaano gyeyamenya kakati bw'akomodde tekikisimufudde nti kakati ng'okuva olubulaliro lwakomodde afuuse musiraamu kubanga okufuuka omusiraamu olina ebyoteekeddwa okukola olina otoola shahada kakati wano bajja njagala mufuti oba sheeka ampe Ibulayimu watoolera shahada mufuula omusiraamu Ibulayimu ono Omwebulaniya muli wamu nange kakati sebo surati bakara gwe wena ali kugundi kumukutu natuuliriza kati tuyingidde mu Kuruhaani katugenze mu surati bakara kakati wano asatu mu mwenda tugenda kukira wansi mu shereke tusookera mu mwenda surati bakara tutandikidde ku aya ya 139 awandiika bw'oba owandiika 139 bagambe bananyini kitabo bagamba basiraamu nga tonaba kubeera ng'osoma wano sooka osimbewo akagalo nkuwe olunyiriri luno olusome omanyi balina empaka nnyo bagamba biki era abo basiru neba abasinga mbu obusiru sibavumye ne aya yagenda okubagira ki okubagamba wuliriza aya eyo ey'13 kwegamba musiraamu sooka owandiikako aya eno ey'13 mu surati bakara naawe olinaeyo ku Ruhaani sooka osome aya ey'13 owulire ebiseera ebimu bagamba baba bagambiddwa tumukkirize mukkirize ng'abantu abalala bwe bagira ki bwe bakkiriza abasiraamu baddamu ne bagamba nti nkyo tukkirize ng'abasiraamu baba bagambiddwa nti banange mukkirize mbu baddamu ne bagamba nti tukkirize ng'abasiru webagira ki webakkiriza naye nga bambi naye mazima ate bo nga bebasiru bubo bebasiru si nze mbavumye ku Ruhaani yino eri kubavuma banaye wabula bambi nga tebamanyi busiru bwabwe kakati bino bwetusomesa era mu butuufu bali mu kukuba mpaka nga bagamba laba omusiru oyo mukumbavu naye ku Ruhaani bagambye mbu omuntu yena agaana bino bya ku Ruhaani mbunga musiraamu akola gwa kuwakana buwakanyi abamusiru naye bambi tamanyi busiru bwe Kuruhaani yebavumye si nze emugamba nti omusajja atuvumidde kuki kati tuddeyo eri ku lwasatu mu 139 kagambe bannyini kitabo nti otyo kati bananyini kitabo muwulirize bino mutukaayanya otyo mukwawula Katonda mutukaayanya mukwawula Katonda Kuruhaani yeri kugira ki yeri kubagamba mutukaayanya mukwawula Katonda ng'ate ye mukama waffe ate nga ye Katonda ye mukama waffe kakati n'olwaliro bali mukugamba laba bano bali mukutukayanywa Ibulayimu y'omu era be baliko kati era ye mukama wammwe Ibulayimu era Katonda ye mukama wammwe tulina obuvunaanyizibwa otyo ku mulimu gwaffe nammwe kugwammwe tulina obuvunaanyizibwa ku mulimu gwaffe nammwe kugwake ogwammwe era tutukuza emirimu gyaffe kwa kulwammwe otyo kirira genda n'ekiwandiiko abaffe oba mugamba nti amazima Ibulayimu ne Isimayiri omwana we ne Isaaka owulira
ne Yakubu. Yakubu ye Yakubu basebo ne banyabo abatuuliriza. Ne banabbi abava musadderie. Yakubu nti bali bayudaya. Bali bayudaya. Owulira. Abakulisitayo. Otyo. Na nga bagamba nti mwe musinga Katonda okumanya. Mwe musinga Katonda okumanya. Kibuuzo babuuza abasiraamu. Ani asinga obulyazaamaanyi. Ani asinga obulyazaamaanyi. Okusinga oyo akweka obujulizi bwalina obwava eri Katonda. Kaakati ani asinga obulyazaamaanyi okusinga oyo akweka obujulizi obwava eri Katonda. Kaakati abasheeka bakweka obujulizi obutuufu obuva eri Katonda. Bino tebabigamba abaseeramu mu misigiti. Ekitegeeza balimba. Babikweka ki? Kaakati tumaze okulaba. Tunoonya ki? Kye tunoonya. Twagala kulaba Ibrahimu. Wa Qur'ani bamukomola batya? Kaakati shereke sebo nga tonaba kutandika kuvunula lunyiriri luno olwasatu mu mwenda kaakati waggulu wa shereke wagundi wa lunyiriri luno kubanga bavunula olunyiriri olwasatu mu mwenda ne wali wakatundu wano nga olyo akamakomekereza akasembayo olyo kotandike aye ne yasatu mu mwenda kati soma akatundu kano nga awo ntandikira wano sokosola teeka lyada Neyasoka okutayirira otyo yali nabbi Ibrahimu. Ibrahimu yekomozambazi nga alina emyaka meka nga aweza emyaka egy'obukulu meka kinaana sebo omukulisitaayo ddamu osome kyawandiikibwa kyaffe mu Bayibuli Luberyeberye 17 kati wano wewali penalty era mufutiwa obanga ondaba bulungi ku mukutu kuno njagala kati weteeketeeka ekibunzo kijja gy'oli oba sheeke wena oba imaamu oba nakibinge jjajja w'obusiraamu weteeketeeka ekibunzo kigira kitya soma ddamu Luberyeberye 17:24 ono akomoleddwa nga wa myaka meka yekomozambazi akomodenga kinaana yekomolesa mbazi kaakati dwamuoli tuwulire Uwulire oyo. Bashali kikalubu ekyo. Uwulire oyo. Ibrahimu yali yakamaza emyaka 9. Ibrahimu omukristaayo yali yakamaza emyaka 9 mu meka? Mu 9. Bwe yakomolwa omubiri gwe ekikuta. Omubiri gwe ogw'ekikuta. Sebo sheeke, nkuyise sheeke ddamu ako akatundu ako. Oli wa myaka meka? 9 mu 9 okukomolebwa. Akomoleddwa ekikuta ky'omubiri gwe. Aha. Yakomaza mbazi. Ngagi. Nga. Nga awezezza emyaka egy'obukulu 8. 8. Kaakati wano weovu ekibuuzo ne sema buuzo. Naawe modulator. Naamwe bendi nabo wano mu studio. Ibrahimu akyali omu. Okusinziira ku byawandiikibwa bino nga bwe tugenze nga tubigata nga tubikompeyaringa. 8 lwakyenda mu 9. Oh, emyaka zibaawudde. Entayirira ebaawudde. Kaakati ekibuuzo mufuti waabanga mpulira. Kaakati wano. Njagala oba sheeke oba mufuti naye kakigende wa mufuti directly sebo mufuti kuba Ibrahimu bana ababiri Ibrahimu w'emyaka 9 nuwe Ibrahimu w'omukuruhani w'emyaka 8 Ibrahimu ki gw'ogoberera jjajja w'obusiraamu ow'embazi gw'agoberera ono yeekomozeza embazi y'owobusiraamu n'owobukulisitaayo kakati Ibrahimu gw'ogoberera akulagira okukomola yaliwa era w'obanga ogoberera ono wa mukuruhani lwaki gwe okomolesa girita lwaki tokozesa mbaazi muli wamu nange naye n'obasingaana omusiraamu ng'ataddeko enkofiira n'agamba n'ataikako ekanzo n'agamba walayi wahadu ala ali omu gundi Ibrahimu ali omu mwe mwabula temumanyi kusoma byawandiikibwa kaakati olwaleero leka nkuzibula amaaso omusiraamu gwe njagala obuuzisikyekawo oba mufutiwo akutwala mu musigiti oba imaamu akusaaza mu musigiti omugamba essebo okusinziira ku ayi eno omusajja gy'asomye Ibrahimu si kye njagala sheeke oba imaamu
abulire swahaba we oba mutasihuna mutasihuna kitegezo mukirizo mugoberezi mutasihuna Ibrahim kwigu bagoberera aya mugamo wa Qur'an wabanga wa Qur'an kati awe kibuzo ni kigu hao lwaki teva ko mozambazi okusinzira kumpisa ya jaja wabo aje genge nakole duka sija fa bwavu kakati sebo na Qur'an ya baba we na tulaba kumukoto awe wali enjawulo okuvulwa lero njagalo chimanye by Ibrahim tali ogu je nonya business obuchulira oshulira moderator tuli wamu nange nawe presenter eh one we wali kinyusi kakati bademe kulimba abantu nti Ibrahim ali ogu nalyo era sebo nawe ndoze cho chubado chibu chikaka sanga bulijongo gamba Ibrahim ali ogu kakati Ibrahim tabiranga ko chi era muve ku Ibrahim wa Bible taba kwata ko yadde Oriti yakomela lwadini. Era eri yali indagano yene katonda we nazaderye nabazukulube. Kali. Kati neberanga bali bajikopa abayuda yabona ne bagenanga bagitambula mpaka kutoka Yesu yazalibwa. Kobanga bajja ku data. Andi kakati Yesu lwaki yakomolebwa. Yesu ti yakomolwa. Era mujja kumpa yamutayirira. Bajja kumpa bwini. Alaga ndi yakomolwa. Nga msaya baruda ya wei, baby gamba weze mia ena kumunani. Ni bagirache. Na atualibwa, muyekaru. Anti atualibwa muyekaru. Anti kiringa govani kusutude musibu. Nasanga yosimio. Na agirache. Na kuate jiri. Tebaa mukomola. Jiri, ani amukomola, simio ni? Omoe wa muka. Tugende tujeche mikomola. Kari, dozo nipula mruji ya msa mruji wa There's Still Hope. Ayoku There's Still Hope. Na walipo jemidia. Iye wawo. Awe walikuanga ate okugobeleda. Zinaga nzefunye business matofu ndoza tugena kusubula nga we mbazi sila mbaina komo wa mbazi hali mbaina zate mbaina kwa mza yono na vono nyi gugulia wali wa muziki titeka o mkali ya mbazi kare katoto le mkatono matofu Sylvester Salongo managing director siye managing ye director ate managing ate ya vyona farm business Uganda agala okulunda sekoko agala okulunda embata agala okulunda enkoko jangu nawe agala okubanga ogula ku mbazi zinabanga zitereze nimiro yo bade kurani bagayizi bayina kubanga bazeko maza onajja kuyigiriza kitufu kyo ino kubanga zo zikozesa zinabera mu nimiro sokomala abantu katoto lemu katondo tokomeko kama